Weewulireko. Weewulire bakwogereko nti weewulira. Teekawo standard. Nina abantu be mmanyi abatabeera mu bigambo. Ng'ekibagaana okubeera mu bigambo, bateekawo standard tebamanyiirwa. Kati bw'oba tomumanyiira era twena kyogenda mujjamu. N'ebyomuwuliddeko bisigaze. Taagala musemberera mubuulira. Ate taagala musemberera kumutandikako. Abantu bakola dda conclusion. Baasalawo okwagala abantu bonna ne bakendeeza emikwano. Okwagala abantu bonna tteeka lya Katonda. Love all people. Make choices of friends. Love ya abantu bonna. Tteeka lya Mukama. Love one another. Yagala abantu bonna. Naye emikwano gyo gw'ogisalawo.